Banaki. Kati abiba chichi ayina omuntu kyatasobola kufuna. Chichi ayina abiba. Omuntu kyatasobola kufuna. Kyosobola okugamba aye ayina kino tosobola kifuna. Akakamoto kakavuga. Nze sisobola kukagula. Oba muloji mwe bamusuza ekyo kyansingako kumusuza muloji na kumwegadangako kironga badduka omusajja yali akumaliramu na bisirani. Naye nno n'abakazi abafumbo muyine ennaku kale nga bawa akera kumakya kwanjulira oyo abiba mbu ye mujjawo. Omusajja yeebaka ku abiba asobola okwebaka ku mbizi. Omusajja yeebaka ku malaaya asobola n'okwebaka ku mbizi kubanga abataswala n'ekisolo asobola okyebakako n'omulalu asobola omwebakako kubanga abateyeenyinyala. Naye abasajja abaddala beenyinyala tasobola kwebaka ku malaaya ng'akimanyi nti ne bwenfuluma loogi ku ssaawa musanvu ku ssaawa emu ey'okumakya asobola oyingiza omusajja omulala. Omusajja yeenyinyala. Big voice tobalabangako. Omusajja n'alaba bulabi ekisiwo n'awulira ng'akwetajja akukwana n'awulira ng'akwetamiddwa abasajja abeenyinyala gye bali naawe. Ekitiibwa ky'omukazi yenna kuuma magulu ge naye oyo malaaya gwe basobola ovaako ku 8-9 n'ayingiza omusajja omulala. Kati naye ngaddaawo naye akwepa nseera bamalaaya bayina labirira mibiri gyabwe kubanga ye kapito. Nga nawe bwokera ku makyanga oyina akaduuka n'ogamba kansuubula ennyaanya, kansuubula obutungulu n'emboga kati n'emalaaya ayina labirira mubiri kuteekako bulashes ku maaso, kusiga lipusitiiki, kusiba nviiri kubanga bodde ye ke kaduuka ke ye bizinensi ye gy'ayina olabirira tayina kyali. Abiba toyina ky'oli mu low fit. Olya ku mubiri gwo gw'oyina okuteekako ebizigo ne weerabirira. Kuba olya ku magulu go. Omulimu gw'oyina okola kutawaaza kunoonya mufumuza ate akasolo bwe kanaadiba onoolya ki. Kati ng'odda kufa abakazi abanoonyezaabwe mu ntuuyo zaabwe nga tebatonze bitundu bya kyamangu otumanyira toddamu nakwasama yasamiramu obwo bukadaamu obutategeera. Olowooza okuteekako ebyo ebikowoko ebyo by'ogula nnusu 5 mbu oli wa kitalo. Ebyo ebiviiri by'osuubula ekyayina enkubino byendaba wano bamami payi nga babiyimba 8,000 1,300 eyo bizinensi nze nnemokola. Omanyi mumanyiira abiba bakuggyeko lashezi bakusala enviiri otunulenga jasi batuteeke wali. Sigenda mulekera awo anti omanyi badda wano ne bakangakanga abantu n'ebino bimawube byakadaama ebyakalaba nabyo n'obisanga wali. Bannange omanyi bino byava kyannamukaaka nawe byali birabye eki. Kati abiba lugoye kirwayambala lwogamba bannange yayambadde olugoye 5,000 era naye abeera mu buno obuteteeyi bw'abawala bwe babeeramu obw'3,000 3,000 bano abatambuze nje eyo ku mitwe bwe beetikiramu obutebe. Jasi nkubiraako akalango mukwano inibokisi mi wamma nkukolere bakuyita ni cream and glow skin care. Come and inibokisi mi naawe nze nnyina ekitebe gye ntuula gy'oyina okunsanga ne tuteesa. Siri walaisi nga bano babiba babatunda obusolo bwe batayina ssente ze basala n'owomuwe 15 agamba olaba siwaddeyo mubiri gwange kankuweeyo ani owakalanga ajje mu inbox zaffe kati wanaagenda tugamba kyera tuteesa.